wa tata, mwana wa daddy, wandibango badeto chimanyi neegie mazima, gaweta gokunyonyoka. Obadde omanyi motoka ki eya kampuni ya Toyota ekyasinze okujjumbirwa mu ggwanga erya Uganda, ate nga buli mwaka tegwa katale, kati gwe abadde asagasagana nkusaba kkalira. Mu motoka esinze okutuna mu ggwanga erya Uganda nga za Toyota, bannayuganda emmotoka gye basinze okuwoomerwa ne baagala ye Toyota Primo. Toyota Primo ewamba giyita Toyota Arion emaze emyaka 20 ng'efulumizibwa. Yatandika okufuluma mu mwaka gwa 2001. Baze bakyusa bukyusa ndabika yayo na sente. Era ky'oba omanya y'emu ku mmotoka za Toyota ezisinga ebbeeyi mu nsi yonna. Primo. Bangi beebuuza nti erinnya Primo litegeeza ki? Bali jja mu kigambo premium. Ekyo obadde okimanyi? Erinnya ly'emmotoka eno Primo bali jja mu kigambo premium. Abasajja tebatudde. Generation ya soka era nga ze zisinga okuvugwa wano baasookera ddala kugifulumya ku Christmas eya 2001 ne bagikomya mu 2007. Wabula omwaka 2004 bagikyusamu amataala gaayo okuva ku Primo Kajambia ne balongoosaamu. Awo twazaako second generation mu 2007 ng'ekyusiddwa byonna. Era eyasookera ddala second generation yafulumanga nya omwezi ogw'omukaaga omwaka 2007. Eno baajongeramu bingi omwali n'okukola eza 4-wheel drive. Ne batakoma awo, baayongera okwata mu engini yaayo ne bagikendeza amafuta genywa okubanga buli liita egitambuza kilomita 20, ekitegeeza nti okuva e Kampala okutuuka e Masaka emmotoka za Primo ezifuluma ku lwaleero. Wadde nga Uganda nyingi tezinnatuuka, tuvuga myaka mikadde. Naye emyaka emipya okuva e Kampala okutuuka e Masaka enywa liita z'amafuta 6. Kino kitegeeza ki? Kitegeeza nti nga olina emmotoka eno eya Toyota Primo new model okuva e Kampala okutuuka e Masaka n'okomawo e Kampala enywa liita 12. Buli liita bw'ogibalira ku siringi 42 gy'emitwalo 5 egikutwala e Masaka ne gikuzza. Muganda wange, tanka yayo yali tankaga era singa ebejjudde ekutambuza kilomita ezisoba mu 10 nga tegannaggwamu. Ojja kwebuuza emmotoka ya Toyota Primo singa mba njagala omwaka 2002 ya sente mmeka? Ziri mu biti 3. Waliwo eya 15,000 ya dola 225,000, eya 18,000 ya dola 213,500, waliwo eya 12,000 ya dola 227,500 mu za Uganda. Emmotoka eno nga mpya nga gwagitandikiddeko modo 2 ziri wakati w'obukadde 83 n'obukadde 98, wabula nga tekuli misoso. Naye mwana wa tata, kye weetaaga okumanya, amawulire ag'ennaku gali nti wadde ng'emmotoka zino muzaagadde okuzaama, Toyota Primo zikoma mwaka guno gwennyini 2021 okuba nga zifulumizibwa. Mu 2022 tewagenda fuluma mpya. Ekyo kitegedde. Mwana wa tata, mwana wa daddy, omanyi batuzala wa nnyo naye naffe tulina we tuboggolera tuli waka. Obadde okimanyi nti omuddugavu akyasoose okutambula ensi zonna n'azimalayo mwana waffe wa wano? Kati nkimanyi nti mwebuuza y'ani oyo? Si president, si munnabyabufuzi nedda, si munnabyamizannyo apaana. Kati nkusaba kkalira, ono si mulala gwe nkugamba, ye mwana muwala Jessica Nabongo, mwana munnayuganda. Era ng'omulimu gwe omukulu ku lwaleero buloga. Ono gw'olaba ku myaka gy'alina 37 atambudde ensi yonna agimazeeyo, talina ggwanga lyatatuukangamu apaana. Eno likodi yagisaawo ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi gwali gwa 10 omwaka 2019 bwe yatunya ku ttaka ly'eggwanga erya Sicilies gye yali asigazza yokka ono munnayuganda ne bazadde be bannayuganda. Wabula yazaalibwa Detroit e Michigan mu ggwanga erya America. Bazadde be baagendayo nga banoonyi ba bubudamu era gye yasomera. Diguri ye eyasooka yasoma Luzungu ku St. John's University e New York, gye yava okwegatta ku London School of Economics n'afuna Master's Degree mu International Development era we yakoma.
era nga bannayuganda bwe tupambana nga tannatandika bino yasomesako oluzungu mu ggwanga erya Japan n'akolako mu kampuni enkozi y'eddagala kwoteeka ne mu kitongole ky'ensi yonna ekya Food and Agriculture Organization gye yawummulira naye ebintu bizibu omanyi omwana okulekawo omulimu gwa UN uwanji omanyi omwana okusulawo omulimu gw'ekibiina ky'amawanga amagatte n'asala wafuuke bulooga abaamulaba baalowooza nti mulalu naye ku lwaliro muganda wange ensimbi z'ayina azitowa buwumbi ono alina kampuni namba yagituuma Jet Black erambuza abantu naddala mawanga aga Africa ate takomaawo era brand influencer amakampuni agamanya gamupangisa okugalanga okuli ne ziwoteri sente mwaziyola muganda wange twagenda okutuuka omwaka 2016 nga munna Uganda Jessica Nabongo atambudde amawanga nkaaga mu bbanga lya myaka esatu gyokka yali amazeeyo amawanga gonna agamanyiddwa mu nsi eno mwe tuwangaalira amawanga 1095 nkiddamu Jessica Nabongo yakatambula amawanga 1095 ku myaka 35 we yatirawo likode eno ku lwaleero alina emyaka 37 alina abagoberezi ku mikutu egy'enjawulo okwetoola ensi yonna okumanya ono omukazi muzira era nandyagadde okumusisinkana yatuuka mu mawanga ge tutya nga no mu Amerika atyayo ono gw'olaba munnayuganda Nabongo yagenda ne North Korea ne Syria yagendayo kyokka ekyewuunyisa eyo yatambuliranga ku passport yaffe eya Uganda era mu bannayuganda abatuna bali batuuseko e North Korea ewa Kim Jong-un ono y'omu ku bo omukyalo ono jja kwebuuza ebyo byonna abikoze azitowa ssente mmeka emikutu egy'enjawulo gitankana obugagga bwe wabula egisinga gimuteeka ku bukadde bwa ddoola eza Amerika 5 nga giraga nti mu za Uganda azitowa obuwumbi 17 n'obukadde 983 talina walala waazigye wabula mu bwa bulooga na kutalaga nsi si mufumbo n'abaana tebamanyiddwa mwana wa tata mwana wa dadi Jessica Nabongo omufirike yasookeredala okutambula ensi eno n'agimalayo nga buli ggwanga alituuseemu ky'olina okumanya munna Uganda mwana wa tata mwana wa dadi amazima amatuufu gali nti wano mu ggwanga eryaffe erya Uganda ku ssemazinga Africa n'ensi yonna emmotoka esinga okuvugwa z'emmotoka za Toyota nayo wange obadde okimanyi nti ekampuni enkozi y'emmotoka esinga mu nsi yonna okufulumya emmotoka ennyingi kaakati w'otudde nkusaba kkalira owaakakyayi sembeza obadde okimanyi nti eno kampuni obukampuni eriisa Uganda eggwanga eddamba emyaka n'emyaka kampuni gye njogerako ye ya Toyota esibuka mu ggwanga erya Japan ebaddewo emyaka 83 yatandikibwawo omusajja Kichiro Toyoda mu mwaka 1937 ekitebe kyayo kiyina ekibuga kiramba Toyota kampuni ya Toyota ye kampuni esinga mu nsi yonna okufulumya emmotoka ennyingi ye kampuni esinga obugagga n'obunene Japan mu nsi yonna ye kampuni ekwata eky'ekkumi mu gasinga okuyingiza ensimbi ennyingi kaakati wano wulirizaawo n'obwegendereza mwana wa tata Toyota nga kampuni ye kampuni enkozi y'emmotoka eyasookera ddala okufulumya emmotoka esooka mu bukadde 10 buli mwaka kino ezeekikola okuva omwaka 2012 lwe yafulumya emmotoka yaayo ey'obukadde 2 ye kampuni esinga okufulumya emmotoka ez'amasannyalaze eno gy'olaba muganda wange abasajja baseetinga ekintu kyabwe ne bakiggusa Toyota eyina emigabo ebitundu 20 mu Subaru Corporation erina emigabo 5% mu Mazda erina ebigabo 5% mu Suzuki erina emigabo 4.6% mu Isuzu wuliriza ezo sente erina emigabo 3.8% mu Yamaha Motor Corporation erina emigabo 2.8% mu Panasonic twogera ku Toyota erina factory wekolera n'okuzimbira emmotoka zaayo mawanga ag'enjawulo erina Japan erina mu Australia erina Bangladesh erina Buyindi
e Sri Lanka, e Canada, mu Indonesia, e Poland, South Africa, e Takeri nayo, erine Colombia, uliriza, erine Bungereza, erina mu America, erina mu Bufaransa, erine Brazil, erina e Portugal, erina mu Argentina, erina mu Czech Republic, erine Mexico, erine Malaysia, erine Thailand, erine Pakistan, erina mu Misiri, erine China, erine Vietnam, erine Venezuela, mu Philippines yeyo, mu Russia nange nkoye. Muganda wange, kampuni ya Toyota jenjogerako, erina abakozi emitwalo 35 mukenda. Omwaka oguwedde gwokka 2022 otwakabira COVID-19, yafulumye motoka obukadde 10 n'emitwalo 39 mukanana. Kakati ensonga eri wano njagala owulirize. Kye bayita ensimbi. Omwaka oguwedde yayingiza obuwumbi bwa dole za America 275 n'obukadde 4. Kyokka yo nga kampuni ezitowa obuwumbi bwa dole za America 492 n'obukadde 7. Kanzize mu nganda. Omwaka oguwedde 2022 Toyota yayingiza trillion za Uganda 989 n'obuwumbi 9 n'obukadde 87. Ate yo nga kampuni ezitowa trillion za Uganda 1,769 n'obuwumbi 372 n'obukadde 415. Kino kitegeeza ki? Kino kitegeeza nti kampuni obukampuni eya Toyota obugagga bwayo bukola embalirira y'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala okumala emyaka 1932. Kakati muganda wange, mulude nga mwebuuza nti Vatican kibuga oba ggwanga? Vatican City yeringa ensibuko y'obukatoliki era ye wali ekitebe papa gy'atuula. Vatican City ogisanga mu kibuga Roma ekya Italy, kyokka nayo nga yo ggwanga eryetongodde era mu nsi yonna ly'eggwanga erisingamu abantu abatono era ly'eggwanga erisinga obutono nga liyo. Erina eggwanga erya Vatican liringa bw'olaba lubaga ng'eri mu Kampala wakati, naye nga amateeka aga Kampala n'amateeka aga Uganda tegagifuga. Erina agayo Vatican lyafuuka eggwanga eryetongodde mu 1929. Eggwanga eddamba litudde ku ika 121, by'ebisaye by'omupiira 121, naye nga ggwanga nga bw'olaba Uganda era yina president. Omukulembeze waalyo ow'okuntikko ye papa, era ly'eggwanga eritalina tteeka nti alikulembera alina kuba nzaalwa. Nedda ke balonda papa ne bwabanga avudde mu ggwanga erya Uganda aba afuuse omukulembeze wa Vatican, era eno gy'asinziira n'akulembera abantu akawumbi kalamba n'obukadde 329. Bano be bakatoliki bamukomba mudaali abali mu nsi yonna. Mu ggwanga lino gy'osanga ennimiro eya Vatican Garden etwala kyenkana 1/2 ku ggwanga eddamba. Ennimiro etudde ku ika 57. Olwandibadde nga olukiiko lwa baminisita luyitibwa Pontifical Commission of Vatican City State, era lutulako bakalidinali nga bano babeera babisanja kya myaka 5-5. Pulezidenti w'akakiiko kano yabeera pulezidenti w'eggwanga eryo erya Vatican. Omukulembeze w'eggwanga lino ow'oku ntikko aliko ye Papa Francis, era olunaku lwe yalondebwa ku bwa papa nga 13/3/2013 lwe yafuuka omukulembeze waayo. Era ng'ono nzaalwa ya Argentina, ate pulezidenti waayo aliko ye Kardinali Giuseppe Bettero, abaddeko okuva nga lumu omwezi ogw'ekkumi omwaka 2011. Wadde nga ggwanga eryetongodde, kyokka olw'okuba nti lyetoloddwa Italy, ensalo zaalyo zikumibwa magye ga Italy, ate munda ne papa wakumibwa eje erya Swissgard. Bano bajasi abava mu ggwanga erya Switzerland babalonda mu jje lyayo. Bonna babeera basajja abakatuliki ate nga si bafumbo. Balina okuba nga bali wakati w'emyaka 19 n'emyaka 3. Balina okuba nga bali mu buwanvu bwa futi 5 ne inchi 9. Eggwanga lino erya Vatican City lirimu abantu 825. Mu nsi ye Vatican olulimi olukozesebwa Luyitale. Mu nsi ye Vatican sente bakozesa Euro. Bw'otuuka e Vatican ovugira ku ddyo. Tolaba nti Vatican eri mu Yitale. Bw'oba okuba mu ggwanga erya Yitale, koodi ya Yitale eri +39.
Chokanga kanga okube Vatican ne bobera mu Italy chikweta agiso okunyiga code ye Vatican eya plus 379 mwana wa tata ndowozo yiga Gaziyo obwongo mbasibude.